Niyani yabagamba abawala okukola nganga muwa abasajja ssente. Bwe bali kati bali kunjiri bali mawanga ga Bwarabu nze twali atampuliriza. Naye ng'agamba Musumba nange bwentyo bwendi ssente zempeereza. Waliwo yampeereza aka voice note. Ne nkawuliramu bambi nsaasira muwala kasita soogedde erinnya lyo. Abasajja bali kuno abajoozi bannange. Yali kodinga ka voice note nga bw'ayogera n'oli oweri agezaako muddamu ensaasanya ya ssente na biki goloza nazibye bubbi biki sisobola kubba nze nakugamba nze nakuteekamu nezaakutwala eyo naye ng'ayogera bw'atyo nga mu background mu voice note ali mu kwegatta na mukazi. Teweetuga oba okitegedde fe abasumba abamutuulira ebintu yakakwata n'akampereza akalamba nangamba Musumba kyosalawo kyenkola naye nze mubaagala na sipapa muntu akakuweereza bwatyo n'omugani muleke enkya n'amuddira era n'agamba nti Musumba Bujingo nabbi bwa bulimba yaŋŋamba nti nkuleke so nga ate akantu kaali katono nnyo wampeereza buweereza akalobo ka voice note nga muli mukwano ate ng'ekyo bibaawo. Abakazi mulina ekisa bannange. Abasajja mukubireko ku bakazi mu ngalo bano abakazi balina ekisa. Nze si papa kubiwaamu magazi. Era bwe yakampeereza nze nenziramu ne mubuuza nti gw'owulira otya nanga nti obiwulidde byo konze mbiwulidde. Nemugumya nemugana naye omanyi ebintu bino baawo ali mu muzigo oba ali mu yammwe mwali mwazimba naga nti amuweereza ssente tunatera okuzimba naye tupangisa bupangisa konze byabadde wa neiba. Ate kati nze siriwo okwawula ntabaganya butabaganya omusajja yamanyi kyalimpa naye nze namuteerayo akabega namugamba amaloboozi g'okwegatta ge wawulidde gaabadde wa neiba mu muzigo kubanga naawe kuba akafaananyi tasobola kubanga yabadde ayogera naawe ate nga bw'akikola awo n'atandika okuddirira temulwawo okumatira. Musajja akulekawo ng'akuzaddemu akaana n'obonaabona n'olubuto n'ogenda osasula biru z'eddwaliro akomawo ng'akaana kali mu P3 n'afuukamira ng'akaabyako eriiso limu n'agamba yali sitaani n'okkiriza ngamba yali sitaani. Abakazi mumatira mangu n'agamba yali sitaani. Ati ogenda okulaba eriziga ly'ekisajja n'ogandi jangu n'akwongera akalala n'amyaza akwongera akaana akalala. Waliwo abasajja abajjanga ennume nga bajja mu sizoni wangi. Waliwo abasajja abajjanga ennume nga bajja mu sizoni n'amala okuweekesa n'agenda. Mba ndi awo ng'okomyewo Musumba oli yazala muyansizimu konze yakusanga wa anti nali awo naŋŋamba nange nenkiraba yali sitaani ne kati ndi lubuto Musumba kati ndukola eki konze luzaale. Yabeera eyo neyeerira amalawundi bwajjagira n'akuwa bebe n'addayo tajja vuba mu nsi nga tazadde naye biddako tebimukwatako. Wate kyemuvudde mbayita ennume bw'emala okulinyira efaayo. Ennume bw'emala okulinyira tefaayo. Eno gye yalinyira yemanyi oba erizaalirawo oba erizaala ddi oba obwana buli kula butya. Naye ekiseera bwe kiddamu nga zisaze era ng'ekomawo. Ate oba munyumya ku ki? Nkirabye nnyo omuntu yenna alina mu industry okula naye okula everyday eri atamanyi kati najja kumanya enkya oba wiiki ejja oba omwezi ogujja. Wofuna obuzibu kyangu okumanya akubeererawo n'atakubeereddeewo. Obulamu bw'abantu saa butegekera buli kimu kikwasa Mukama n'ekyendaba ng'ekizibu Mukama akimpisaamu buli kimu okiwa chance buli muntu muwa chance ye. So I think I'm that kind of person.
then n'ekintu ekirala nti omulimu gwaffe gw'abantu sigamba olina kyotunda oba olina kyotunda abantu like bajja kugula nti oba kirungi bagule bagende kiggwe ebiseera ebisinga enkolaganayo enneeyisaayo n'engeri gy'okwataganamu n'abakugula ko bye bakugula kuba kati ffe omulimu gwaffe service tokiraba nti okiraba kyotunda ebiseera ebisinga tomanya na lwaki omuntu akwagadde tomanya na lwaki omuntu ayagadde ekyokola so basically enkwataganayo n'omuntu yenna oba abantu b'okutunza by'otunda nkulu nnyo so mukyongezaako nnyo okulaba nga nkwatagana n'abawagizi bange oba abansapootinga weewaawo n'abatasapootinga kubanga kati ffe omuntu yenna alina mu industry okula naye okula everyday eriyo atamanyi kati najja kumanya enkya oba wiiki ejja oba omwezi ogujja so kikulu nnyo okubeera nga enkolaganayo n'abantu nnungi mukyo se mu bintu ebyenjawulo okukwatagana n'abantu bakyalirako abamu bayita charity sikiyita charity nze nganze but nze nja kiyita engeri emu okwatagana n'abantu because okwatagana otya n'omuntu bw'omubeererawo naye naakubeererawo I think tewali nkolagana esinge mwemanya bwe mutyo osanga omuntu n'omumanya nga mu mbeera ate mbi mu bintu ebimusobola kyobola nti mu kibi osomumanyiramu munno n'atali munno bw'ofuna obuzibu kyangu okumanya akubeererawo n'atakubeereddeewo lwakiki sinze mugagga kyenkunyonnyodde nti kati nze ebiseera ebisinga sibikola sibibalanga charity kubanga nyinza okuba nga nsayininze bakaddiyo nenfunayo ssente sirina kyenvaako osikeninga kakadde nga nfunye obukadde oba 5 kiba kitono nnyo naye ate eriyo omuntu eyetaaga kadde nga bwe bulamu bwe tutagenda omusevinga obulamu bwe so okubanga olina obulamu bw'omuntu omu bw'okyusizza tolina kyovaako oyinza oba toli mugagga ate n'olumu okikola si kuba nti nno oba oyina osobola nga tolina naye nga ku ssaawa eyo kimanyi kujja kufuna so nze engeri gyekiri nti oli muto mu kisaawe ne mu myaka ensobi wazirabadde ez'abali kyeka sinatuuka nnyo mu myaka gibanga nina experience ebanga nalaba ensobi nnyingi but I think kyakubeeramu ng'ogwo omuntu nobaamu ak'obuntu ndowooza n'engeri gye nkuzeemu ng'omwana engeri gye bankuza kulidde mu mbeera badde exposed nnyo eri life yonna nti mbaddeko mu mbeera ey'okubanga oba ne family erina then noba ne mu mbeera ng'olina family nga temulina kugamba nga side zonna ozitestinzeko ozimanyi so nkulidde mu mbeera yonna nsobola omumanya nti buli muntu yeetaaga munne so omumanya when someone needs somebody for something so kyova olaba nti sitwala muntu yenna for granted ebimu bye bagamba nti naye oba babitegeke nga taate tuwaya tebiba bitegeke tosobola kutegeka forever ebiseera ebisinga tosobola teeka mwaka gumu n'ogwokubiri ebiseera ebisinga abantu tebaagala birungi nkirabye nnyo naye tekikyusa mutima gwange nze nanze omuntu kiriwe ngamba banaye abantu babi nnyo ngezaako nnyo gama kyeteekamu but tekiri mu nze okubeera omubi eri omuntu yenna era kimala ne kinvaamu so obulamu bw'abantu tosobola butegekera tosobola tegeka muntu ali obubi ku street noga nti nyambyeko n'omuntu totegeka obulamu bwe kiba kibi nnyo okuzanyira mu mbeera bwetyo kubanga teri muntu ayagala kubeera bubi so siyinza kera nkya nenstaginga obulamu bw'omuntu oba kaŋŋambe nkedde nengenda nkyalira oba omwana alina ekituli ku mutima ekyo tebakitegeka so teri muntu ayagala kubeera mu mbeera bwetyo I do pray a lot I do pray all the time nze buli kimu nkikwasa Mukama setagisa nakulinda genda mu church oba olaba nti nze ebyange Mukama Katonda anwanidde entalo era byange bitambula bulungi kubanga mwekwata nekyendabanga ekizibu Mukama akimpisaamu